Awe waho bweza nyo bweza dala nze omulangira omuchwezi semazzi omuzira nyonyi na kinsige obukojja bwa nyonyi nyange mulongo babiri ne bwayanguyirizza okuddamu ono mwanyoko babiri webale kulwanagana naye naye erifa abamanyi obubaka wanu semazi yongera koko kudobozi lyo ng'oyogere nga ng'omusajja bw'oba owaayo obubaka oleme fasiti obubaka buba bungi atereka kubuwa ng'olembe bakuyita kulembekereza obubaka nga olaba gy'okolera ebweru gy'oli kati bakuwaddemu kaholide oddeko eka ne bakukkiriza odde eka era bw'otyo n'otambula tewalabye oba olinnya nnyonyi oba jjajja Kibuka Mumbala eyakuweeseeko n'akuyisa mu bbanga oba Kiwanuka kyonna kye kiri naye ggwe walabye otuuse waka n'oddayo eri ku kyalo gye wabeeranga ng'okyali Uganda gye watuukidde n'osanga baseya kakati nimwebuuzaako kakati bwe watambuddeemu n'obako otuuka n'oggyayo ensawo yo n'osumulula ensawo ensawo ndoza wadde olinamu by'ogenda okuggyamu naye nabyo tewalabye ng'obiggyamu wagenze okulaba nga kirabika nti olina engatto zo oba engatto zo nga abasajja bali bazisigazizza kakati ogezaako wajje amaaso mu nsawo nga wogamba obadde osumulula nsawo kati n'ositula amaaso okuva mu nsawo tugambe omuntu osumulula nsawo okutamya otunudde muli n'osumulula amaaso okuva mu nsawo n'ositula amaaso okuva mu nsawo yo ogezeeko balingira kakati nga buli bwogezaako balingira nga tugambe ng'omuntu otambula oyanguwa okugezako basanga ate ng'otuuka awo ng'olaga jjala olaga jjala so nga ate obadde oli kumpi kubatuuka naye ne mu nsawo tewategedde oba biki byewabadde onoonyaamu oba wajjemu biki ne bye wajjemu tewabitegedde wabula fokasi yabadde ku ngatto ate nga bali abasajja obalengera eri buli bwogezaako batuukako ate ng'owulira olaga jjala mu mutima n'otasobola kubatuukirako ddala kakati nani semazzi obubaka bwo lukunkumuli feke tukunyonnyolemu obubaka bwe tuwuliddeko semazzi ositula amaaso kugajja mu nsawo yo abasajja bali be wakolanga nabo basigadde mu moroka ogezaako okulaba ng'obatuuka bakuwa engatto zo ogezaako gamba bannange engatto zange muzinsuuzizza naye ng'ate ogayaala bugayaazi oyogera toyogera obudde bw'okubeerayo e Bulaaya bajjajja baamaze dda okuwa holide okudda ewaka ogenda otuukiriza ensonga z'obujajjaawo okitegedde tewategedde na butya bwe watuuse oba walinnya ennyonyi kakati ono ye muntu ajja be bamu ku bantu aba bagenda okukomawo eitha nga ategeera bulungi oba nga waya balinga ng'abazigyeko ko olw'ensonga nga bakyayinza omugamba ensonga zino mu bulambulukufu kituufu semazzi obeddeko ku mukutu ng'osoma ne bwe obutalabika bwa jjajjaawo bwe bwogedde ekyo ensonga lwaki tubagamba nti fe tetukolesa muntu kintu kitali kya jjajjaawe jjajja ekyo ekigambo kyayogedde kyokka kimu tetwetaaga ate kudda kuwuliriza bubaka bwonna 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 bubumalayo mulongo babiri eyafudde nabyo mukazi wattu n'agattamu byagasseemu naye ffe tubeera tulaba ewali keywords ewali ebinyusi
okusinga okuwuliriza obubaka essaawa nnamba. Olina okukola ensonga zino mu bwangu obw'ekitalo, Semazzi Nelisoni. Olw'ensonga jjajja yalangiridde nti tewategedde na butya bwe watuuse Uganda, naye weerabye ng'oli ku kyalo kwe wava olyoka ogenda ebweru. Oyo jjajja aba agenda kuleeta mu bitundutundu bibiri, okukomyawo Uganda ng'otegeera bulungi oba okukomyawo Uganda ng'oli mulwadde muyi. Nye ng'osibira mu nsonga, osibira mu nsozi, okitegedde? Baamaze dda okusiibula, baakuwadde holiday. Kakati genda wa holiday ya myezi esatu oba ena, jjajja yamanya holiday gye yakuwadde, naye ebweru yakuggyeeyo. Ge mazima matuufu, ebisigadde byonna ebadde nnyongezereza. Nga bonaga nti nvandiirwa ne we zitali omuntu togaana kulya, bwe bubaka obwo obusigaddeyo bisigadde obadde oyogera na bajjajjaabo. Era ne bakulaga nti obuyinza baabwesigalizza, be basajja bali bobadde okola nabo, abasajja abo ne basigala mu Moroka nga engatto zo be baziina. Engatto bwe buyinza era engatto ze ngatto za jjajja mw'oba otambulira, okitegedde ssebo Semazzi? Aye tugenda ne tubaanukula obubaka bwammwe. Oba omuntu ng'amanyi nti bya Lusago, oba omuntu aba amanyi nti Omulangira Kakira ka abasajja bano baagala kulya buli ssente, kyokka ffe bwe tusomesa tetuga nti jangu waffe, wabula tukugamba jjajja ebweru yakuggyeeyo. Ate era ffe twabagamba olubeerera, tuba tetwagala bwagazi kwanika jjajja bye yayogedde. Muzzukulu ayinza okubwa puleesa. Naye bino Nelisoni tebikufevalinga kubeera bweru wa ggwanga. Tewali nnyo kyamanyi kye tuyinza kwongerako, wabula okugamba kimu. Twabagamba bwe tuti, omuntu asobola okukuloga n'otambulira eddogo ne liwona. Omuntu asobola okuteega omuteego n'ogutambulira ne baguteegulula era ne guwona. Kyokka teriba muntu aliteegulula muteego gwa jjajja. Tekisoboka. Era teriba muntu alirogolola ddogo lya jjajja. Teriba muntu alivumula ddalu lya jjajja. Teriba muntu alivumula bwavu bwa jjajja bw'aba asazeewo okukuba. Kale nno jjajja tukwatenga nnyo ebintu byabwe nga bwe baba bitugambye. Musambwa tegwogera bingi, bigambo bibiri bisatu. Muzzukulu addeyo e Uganda nti ye tajja kumanya na butya bw'anaddayo. Awo gwo muzzukulu gwe baabagamba singa ofuna omuntu omutaputa osooka kwekaabirako. Sijja kumanya butya bwe naddayo lwaki. Kati ye enteekateeka z'abakulu be bamanyi butya bwe bagenda okukomyawo. In bracket, akasente k'oyina togezaako yadde okukasindikira ow'ewammwe. Sigalayo ku lulwo kukusimba ekkuuli, naye jjajja yakomyewo dda. Era e Bulaaya yakuggyeeyo dda, ate kati n'obubaka tubukuzzeemu. Tetulina birala byonna byetwongeddeko, ebirala byonna olyongera obimanya n'obitegeera wakati ng'oli mu nsonga. Wonna w'oli bootabaalidde balikuwa okumanya n'okutegeera. Ffe twawula nabagamba bwe nti twawula obubaka obw'omuzimu, twawula obubaka obw'abaana abalongo nti abo balongo be bakuwadde obubaka. Waliyo obubaka obw'ejjembe, waliyo obubaka obw'omusambwa ng'ekiwayi kya lubaale bwe kitudde. Abaana abalongo, emizimu, emisambwa wamu n'abayembe. Kati obwo bubaka ssebo si na bwa jjembe, wabula bwa jjajja nnyinimu.
ye yarangiride final wise semba yo muza Uganda muza yo ngatategedde oba waya kweziri oba teziriko akatemya na kutemya nokuzibula ngali Uganda ebyo nebisingawo jajja fete tumulaba mukamwa we shooting kaike tukusabire yongero kusaba jajja muuliziganye abakulu bonna abakutuddeko ab'ennyonyi basiime bakkirize bakukomyewo mu ddembe so si kiri nti saategedde na butya bwenatuuse Uganda kisoboka okutuukako musajja noona nga wayi alinga nga aziggyeko nooba nga aliguddemu awakazoole okibuuza omumbejja mukoobwa nijye buli kati talina kyatya ku dduniya nga lubaali yagenda okutegeera ng'alaba ali mu lubiri teyamanye na butya bwe yajja kuba n'abamuleeta bonna teyabasasula kyebayita lubaali nti sitegedde na butya bwe nzize waka mwabali ebweru ng'owulira lubaali ayogera bw'ati nti ŋŋenze naye sitegedde na butya bwe ŋŋenzeeyo sitegedde na butya bwe nzize waka baba tebakuza waka kwebaka baba kuzza wakagenda direct kutuukiriza nsonga za bujjajja mu bulambulukufu ekitegedde weewaawo bwezannyo bweza ddala nze omulangira omucwezi.